bakade bange ikirema akoze record kusema zinga Africa yaise abo bana babagenda fuka ba presidents wanjogera Nelson Chamisa omusajja omuzibu Nelson Chamisa mumumanyi bulungi bamu iso yatuse dira kumukola abaddeko Laira Odinga na yabaddeko President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mwami Museveni bwe gamugudde mukutu inti Robert Kyagulanyi Ssentamu President oweggwanga Uganda eyakuba Museveni ne government ye akalulu nakkiriza Museveni nagamba ngenda kuswala bannanga akaana ako mama nyabu ngenda kuswala Bobi Wine atukwali bamu addressing nga directed president of Uganda I Museveni aye sijja kukkiriza Bobi Wine babadde bamutegekedde speech mugwanga eriya Zambia nga agenda kwogera asomese abavubuka ababaka wa parliament abantu abenjawulo nga bamugambye sebo president elect of Uganda omukolo kasitagugwa bwe guti omukolo kasitagugwa bwe guti sebo tubadde tukusaba President Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda addressing all elected ministers appointed ministers in Zambia Museveni ne government ye ne security ye gaba gudente omulasta abayaye bamuyise omulasta ebaluwa Museveni bwe yajirabye kona gamba mama mfudenze omwana afirike mutegedde kati bakulembese be bamuyita what is behind nakubira munywanyi we oyo gwe bakuba akalulu namubuza is it true namugamba tata sebo these revolutionaries are sabotaging us na mugambo yo Bobi Wine tata chiri eno chivuga buvuvizi chiri eno chizibu nyo Museveni nakaba natula wansi nakama kosentia nalemesa enfuruma ya Robert Kyagulanyi Ssentamu I repeat Museveni ne government ye akatengo the katengo is taking you why this gentleman this elected president of Uganda Kyagulanyi was invited to be one of the guest of honors on such historical day. Kati kolo sachi ba iseye. Kwete baku ise, nechukuruma, nosi isa Bobi Wine okufurume gwanga. Kati kankuwe agaliwo. President Chirema, obede ababuza, where is Bobi Wine? You people, mu programs, Bobi Wine abadai no kuma kumanjo. Where is Bobi Wine? Nima mgamba taze. Nagamba, please connect the Zoom. Connect the Zoom because nyena kuswala. That hero, omwana wa Afrika, omwana Kyagulanyi, bana Kyagulanyi chata koze ku Uganda. Katonda wange, bechirume chivarume. Bobi Wine, we've been telling you, olaba. Lairo Odinga nabala sebi fana njibamu iso president wa Kenya dako. Owe Uganda, ono Kyagulanyi Robert Ssentamu. Yakuba Museveni akalulu atemba tegeza. Inti Bobi Wine agenda kutula muntebe. E bange ritaliri ya wala. Security agents, please, get it from me. Bobi Wine is going to lead us. Era mchino, mwami Museveni na sabotajinga. Enfuruma ya Robert Kyagulanyi Ssentamu, president wa Uganda. Aba. Embassy, tugenda barumba, mwasabotaji nze mfuruma ya president omulonde. Olwaka sajambu wa muita batia ni bata ita mzei wafe. Nena mwe, mutule wansi, otekuwa no Bobi Wine mwami Museveni. Ani asa wale okubali presenting ila. Manange ebintu ebimba ntumwesi bategera. What is behind? Ne mwami Museveni, ogenda kaka santi, Bobi Wine ya kubakaluru. Abana mwamu addressing the president elect of the Republic of Uganda. Speech bazi mwade kati olumaze Bobi Wine kumacha. Na kuwira ichirema. Na, hello, yes, President Kyagulanyi. Yes, President. Nengamba checho. Kona dance wa Museveni. Nechibo nebi mukabia. Bobi ya marayo. Echo nchimaze. Ngeze ku video. Ulili sembozi. Ngeze ku Fred Kajubirumbuye. Ali yansu kemiko. Ali sharing a video. Minotevichi alimu kusaga. Bajita open roof. Katugenze. Mumbere nzibu. Omutimu omutono vau.
kati ntandise video enegenda kubera nzibu abamu bagenda kuyomba lwaki katongole atandise okuleta amazima inze mugija kunekula ko mweka mama nyabo uliriza katika nonya no mwaka ivuzi pasi kabuleke ndeta pasi mama nyabo tata sasira nkafune enda kubanange kakati bakadde bange soga Fred Kajubirumbuye kandete wano kandete voice recordings anja batageza bakadde bange soga Fred Kajubirumbuye isawa zino efuse ensonga era walu akantu kenonya na abasajja bano tebabanga baka kutemu aha nkafunye banange tusabe nange dobo zirino njaba bategeza bakadde bange ngeze kunsonga Fred Kajubirumbuye ekisokera ddala ngomwana bakebera mu archives waliwo muganda wange Adamani Daku wayogedde waliwo ebintu bye wayogera Adamani Daku ze Julius Katongole mumira sanafu esawa zino tuli mu investigations Adamani Daku njagala mumumutagingire lwaki embos pato of Uganda je yayogedde nebi yayogera oyo musajja yali asula ne Fred Kajubirumbuye Adamani Daku yakola live nga Fred Kajubirumbuye alias Kemiko ali bamukutte egulo ye navayo nayogere mbozi yenyini patovu Uganda je yayogedde Adamani Daku nayogera mukatambi wano mwana kali mukunonyeza nayogera bulungi Adamani Daku inti sources ze ezili awo we bakwatidde Fred Kajubirumbuye ze zamubulidde ebyo baganda bange njagalo bategeze ebigambo bino buno bulambu wa Fred Kajubirumbuye nze sina chenjagala ku Adamani Daku. Mbade sawa mkuru Adamani Daku. Ka audio life je wakole nkera. Nola ganti, embozi nga pato, bonomu wala na ingira, ono na afuruma, noli na akola bulichimu, nobyogera Adamani Daku. Yembozi patera je yayogedde. Where is Fred Kajubirumbuye? Esawa sinufaba no nyereza. Abasoma criminal investigation Adamani Daku embozi je wanyumya ani yajikubulira echo kubiri Adamani Daku wanyumya bulungi no gamba sources ezenja ulo zikubulide inti Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali abasajja bamuwamba no gamba bali ba police ere chokubiri eyakwa information yeyo nakulaga anti Fred Kajubirumbuye yawambibwa sawa bweziti ne bweziti Fred bamuwamba lwa kubiri Adamani Daku yena avayo kulunaku olwokusatu nakola video nakola live nategeze nsi inti yali akola mu factory ya fuluma na akola bichi na akola bion nangabu wabiyogera katika tuga Ted Dots omwami akola mufactory ya mwenyini embozi jianyumisa patovu Uganda teya ukana yo tuwa agala otuwe mkulu Adamani Daku omuntu ya kubile simu ekitegeza amanyi ya wamba Fred Kajubirumbuye kankebele nonya wane dobozi ya Adamani Daku Simu zinezala isi, mama nyavu, chiche mwagalo kunkola. Investigation is that and say, list, voice list. Assalamu alaikum. Undeko? Mchalo. Nakati.
Baganda bange bino si byakusaga. Umwana kankeberere wano mu archives mbadde nsaba kansoke mbaletere akantu kano mu dakika ntono nnyo kansoke ndeta akantu kano mu dakika ntono nnyo kubanga message eno yetagisa mupemwe dakika ntono and I come back.